Abatuuze ku kyalo Bukandaganya ekisangibwa mu ggombolola y'e Kalambe e Butambala tebalina mulimu gwonna gwe bakoze olunaku olwaleero oluvannyuma lw'okuzindibwa emisota egy'ekika kya ttimba esatu ne basiiba nga bagibeesabeesa. Kiriko enkata yokka kigira bugizi kiti ne mudduka. Lwali bitimba okumakya adde omwana asaawa n'abigwako n'akuba enduulu fena ekyalo kikuŋŋaana ne tubiraba. Biri bisatu naye nze timba kyemulabyeko mbadde simulabangako n'obuweevu bwa timba bunnewunyisiza n'obunene bwe. Emisota gino nga gyonna mikulu abantu bagireetedde amagi era nga bakira bagigawa bafukamidde. Yamuzadde abaana aba ng'omu mu mulongo omu mu n'ateega buli kasolo konna akanajja okugwa munankani awo mu nkata eyo kati akagwamu ebeere enkoko ebeere engabi ebeere ki kegizinga alyoka. Wabula abamu ku batuuze bawanuuzizza nga bwe gandiba amajiini nga bwe balumiriza abantu b'oku kyalo okugagula. Majini kakuba abamajini bayitiridde okubanga bangi. Bategeezezza nga sabbiiti ewedde bwe waliwo omutuuze eyassa ettimba eyabadde amuyingiridde nga kibawunyisizza ate okulaba n'emisota emirala. Kati lino eddiiro ddene mwe batali mwe yajja bagenda okujja nga weeri ne bagiwa eggi n'etalirya ndowooza yatya n'etalirya kati ne bagitemaatema. Babadde bakyabeesabeesa emisota gino ne wajja omusajja alabise okuba omutamiivu ng'abagumya nga bwe gitalina bulabe era n'agiyiira omwenge nga bw'awaga. Wano wajjidde n'omutuuze omulala eyeefudde nnyini gyo n'ategeeza nga bwe giri egy'ekika era bw'atyo n'atandika okusaba abantu baveewo agigabule kubanga gyazaalibwa buzaalibwa. Abatuuze bakubaganya empawa nga abamu baagala gitibwe ate abalala nga bawoza nga ttimba bw'atattibwa nga talina kyakukoze. Abatugamba tetumukuba ate abalala batugamba tumukube naye gavumenti ye etunoonyeza ekiki kyalina omukolera. Waliwo namukadde azze n'atandika okugisaba emikisa. Ssentebe w'ekyalo kino Ahmed Katerega asabye ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku bisolo mu ggwanga ekya Uganda Wildlife Authority okugendayo okukwata emisota gino kubanga giyinza okumira abaana. Nsanze kati obweraliikirivu bwe nnina biyinza okukola obulabe ku ki ku bantu. Kye nsaba wabaawo obuyambi bwonna bwonna batuyambe bajje batuyambe ebintu bino babituggyirewo. Andrew Mugonza yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV1.